Okukula enjaga eno kubadde ku kyalo kitayonja mu ggombolola y'Entunda Mukono ng'abatuuze bakwataganye ne poliisi y'omu kitundu okusobola okugisaanyaawo olw'okwonoona abavubuka. Enjaga eno kyetaaga enoonyezebwe mwerosi yonna ey'ekitayonja esobole okwatibwa n'abo abagirima babakwate babanoonyereze n'ekyamaani yeegatteko. Tulina ge twaziise eggulo ng'enjaga nga talya mmere anywa bunywi njaga enjaga yamuse. Bagamba nti enjaga eno ezeeviirako abamu ku baana okuwanduka mu masomero olw'okugikozesa ssaako ebikolwa by'obumenyi bwa amateeka okweyongera. Abaana tebakola, abaana tebasoma. Kati ebyo ebireese ebizibu ennyingi. Omulane gumukyanga naye nagenda n'akwata abakazi, omulane n'akwata ekisolo. Kyekimunera kyekiringaekyo. Esangiddwa mu nnimiro ya Joseph Kahinda ng'ono abadde yagirimira mu musiri gwa kasooli n'entula nga yazimbawo n'akayumba wakati mu lusuku lw'ebitooke nga kizibu omuntu okutegeera byakolerawo. Ono mwami asula ntunda wanalimirawo bulimizi. Yola bakayuma yakakweka munda nga tuyinza kumanya nti wabeerawo ki abantu naye ate kizibu okugenda ng'olambula mukibanja ky'omuntu munda eyo kuba ero giraba yagirima eno munda mu kibanja wakati. Adumira poliisi y'Entunda Ramadan Otai ategeeza nti abatuuze baludde nga beemulugunya ku nsonga eno kyokka nga musajja mukulu gwe balumiriza okugirima tebamukwasa okutuusa abatuuze nga bali wamu n'abalwanyisa obuzzi bw'emisango ku kitundu bayite crime preventers lwe bamugwikiriza ne batemya ku poliisi ne bamuzinda. Tuyanza aba crime preventers zaffe bakola nnyo okutunyonyereza ku mukyalo okutubulira ekigenda wansi wali. Ayongeddeko nti omusajja ono kiteeberezebwa okuba ng'enjaga abadde akitunda mu bitundu by'omu Kampala wamu ne ku kyalo naye bazannya abatuuze okukolaganira wamu nabo era n'asaba enkolagana eno egende mu maaso basobole okulwanyisa emize gino ku kitundu. Era nga poliisi tuyanza abatuuze abasobola okukkiriza okukola na poliisi wamu okulaba nti ekitundu. Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe basanyukidde ekikolwa kino. Poliisi kyekoze ekoze bulungi era yeebale. Abaana ku kyalo kino bangi abaana bato banywa enjaga eno newoonooneka kati poliisi kyekoze kirungi nnyo. Oluvannyuma poliisi eyokeza enjaga eno nga ye Kahinda atwaliddwa ku poliisi y'e Nnagalama gy'agenda okugibwa atwalibwe mu kkooti avunaanibwe. Mukasa Amon yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.